entiise Mubende. Omusajja asse mukazi we mu bukambwe, omulambo agusibidde mu nnyumba n'adduka. Mujja kubyogera. Abavubuka ba FDC abalumbye poliisi bakwatiddwa. Ebyokwerinda binywezeddwa ku CPS mu Kampala. Omusango gwa Kato Kajubi gutandise okuwulirwa. Munnamateeka we Mark Dusman Kabega amwabulidde. Mu mizannyo, bannakenya bakukumbye ebikopo mu mpaka za Darts wa East Africa.